Ebyamagara ne bikukibuho Kazire Health Products Limited. Nibakwishaho Kazire Lemon Green Tea Drink. Nibakura na Kazire Orange Tea Drink. Beine na Vit Fruit Drink. Nywa ebyaba Kazire oshemeza amagara gawe. Akwakira programu y'ebyamagara kandi nkukortyayo ombyosi bire nokora byona nimpamyango byakugendera kurungi erizoba nabo tugarikamu ebuzo byanyu kandi ebuzo byerizoba nangwe bingi nebikwata aha mutima na program eji nekushikibaho abakazire Health Products bene byo kunywa birimo nka Kazire Lemon Green Tea, Kazire Aloe Green Tea, Kazire Vit Fruit Juice, Kazire Orange Tea hamwe na Kazire Water. Kandi urkwenda kutsini kibuzo cyawe wanwenda kwegaita aha program yetu wanwenda kubuza kibuzo cyone kirukwata amagara gawe no kucyako bakitari kwata aho turugamba horizoba zo musumi yawe zo messages handike kigambo ebyamagara tsigaho umwanya taho kibuzo cyawe taho imyaka yawe taho biruwo kubohereze n'indware ejo usitereho naho rukurga utsindikire ahari 8 wano utsindike kibuzo cyawe orebuke ngo message yejayona tiyeje ry'ekitreka kandi wano rewa ngo kwandiko ryankore no kuteganisa nobasa kwandika mu ndimi esturuko basa kuraka kushoma nobasa kwandika mu rujungu nobasa kwandika omurutoro nobasa kwandika mu runyoro nobasa kwandika mu ruganda nobasa kwandika mu rukiga endimi esturuko turakukira kushoma. Dr. nakwakira ha program y'ebyamagara. Nzasinze nyabo yansanyise nnyo okuba wano. Amanya nze Dr. Lubega Paul nkankolera ku IMC Mbarara. Omuntu okubanza nagira ngo nyewe nyine ekizibu kunkuba ndi aho amagezi gamborra omudakika gagaruka ninyeshina korga itendero. Ekizibu kyo kyamagezi okubula nsubira ategeeza nti abaali awo n'abeeranga tategeera bigenda maaso naye naddamu nategeera. Ekizibu kisobola okubeerawo mu mbeera nnyingi oluusi abamu abantu oli wabayimirira ebbanga ddene obanga akola emirimu mingi nga tawummula ekyo ekizibu kisobola okujja. Waliwo abamu abantu abakozesa eddagala ery'enjawulo, abantu abamu abakozesa ennyo omwenge oba abanywa ennyo omwenge, ekizibu ekyo kisobola okubatuukako. Naye n'abantu abakuze mu myaka, abantu abakuze mu myaka ekizibu ekyo kisobola okubaawo n'abeera nga talina kyategeera naye naddamu n'ategeera. N'ate kiyinza okuba nga kiva ku buzibu ku bwongo kubanga obwongo bwe butuyamba okutegeera. Era kiba kirungi nnyo omuntu okwemanya ye nga ye. Kibaawo ddi, kibaawo nga yakazuukuka, kibaawo nga ayimiridde nnyo oba nga talidde oba nga anywedde omwenge, ebintu ng'ebyo. Naye nga aba yeetaaga n'alaba omusawo ne bamukebera bulungi ne bamanya kiki ekireeta ekizibu ekyo era ne bamuwa advice oba obujjanjabi obwetaagisa. Hano nijo nanjangu nyewe ne bangira ngo nyine ebishaju bingi aha mutima nkakora kikubicendeza ampeire nyine emyaka 45. Ampeire ine emyaka 45. Ebishaju ku mutima aba amasavu mu musaayi galeetebwa okusingira ddala omuntu nga ageze nnyo obanga omuntu alya amasavu mangi, abantu abatakola exercise, olina atula mu office kuva ku makya paka lwaggulo n'alinya emmotoka n'agenda ewaka, abantu babeera mu mbeera eyo basobola okufuna amasavu ge tusinga okuyita cholesterol abasinga. Mu bantu abamu amasavu gano galinnya nnyo, naddala amasavu amabi. Waliyo amasavu amalungi n'amabi, naye amabi ge tweraliikirira ennyo kubanga gasobola okwekwata mu misuwa ne galeeta obuzibu. Omusaayi okwekwata ne galeeta ebintu nga stroke oba side emu okufa.
omuntu bw'aba agamba nti n'amasavu mangi mu mubiri twagala tukikakase lwaki gazze oba tukakase nti ddala mwegali. Waliwo abasawo tests ze basobola okumukolako oba okukebera ke basobola okukola ne balaba ab'amasavu gali waggulu mu musaayi. Bwe gaba gali waggulu amasavu agayinza oleeta pressure gaba gasobola okuleeta sukaali, obulwadde bwa sukaali n'okulwaza omutima. Abantu bangi babalagirira emmere ey'okulya okukendeeza amasavu, emmere okusingira ddala ya greens, doodo, emmere etaliimu butto mungi, omuntu okwewala ennyo amasavu agava mu nsolo ng'ente oba embuzi, okusinga oli n'alya byennyanja mu kifo okulya ennyama y'ente okusobola okukendeeza amasavu. Naye era aba yeetaaga kati naye n'akola ku exercise n'akendeeza ku buzito ne kimuyamba okukendeeza amasavu ago. Bwe kiba kigaanye olw'obulabe obuliwo mu kubeera n'amasavu amangi, abasawo basobola okumuteeka ku ddagala okukendeeza amasavu ago amangu. Dr. Ogunanjangu nyine ekiri kunshumita omutima mazire nakyo nk'emyaka 2 nk'oine omushaho wamugizire ngu nebe ekabiri stress, so nabuuza ngu kikaba kiriki. Yajyana bakwita Judith kuruga Masaka. Judith, ekintu kya stress kyayogeddeko kituufu kisobola okuleeta omuntu okubula omukka n'okulira ng'afumitibwa mu mutima, naye si kyekyokka ekisobola okuleeta ekyo. Bintu bingi, omuntu aba alina pressure ng'eri waggulu esobola okuleeta ekizibu ky'okwira nga waliwo ekikufumita mu mutima. Waliwo n'obulwadde obulala mu luzungu babuyita angina. Obulwadde obwo buleeta obukulumizibwa mu kifuba oba mu mutima, naye nga kisinga kuva omuntu waba akozenga ku exercise oba nga atambudde oba nga adduseemu omutima ne gukoowa, kireeta pain eyo oba obulumi obw'okubeera mu kifuba. Naye tetwerabira nti mu kifuba mulimu ennyama oba muscles, mulimu amagumba. Ebyo byonna byonna omuntu waba asitudde ennyo bisobola okumuleetera okulumizibwa mu kifuba. Naye n'endwadde nga pneumonia nazo zisobola okuleeta ekizibu ekyo. So nja kusaba Judith agende bamukebere ebintu bino byonna, balabe omutima gwe nti gukola bulungi, balabe nti talina pressure, bamubulire bulungi kiki ekyokukola okukendeeza obulumi obwo. Ogunanjangu nyine ninye Johnson Brown kuruga mu Kijungu Mbarra nimbuuza kundi kwirukanga munonga omutima gwanjye guteera. Badduka omutima gukuba nnyo. Ekyo kya bulijjo. Omuntu bw'okola ku exercise omutima gukuba speed kubanga guba gulina okutwala omusaayi mu bitundu by'omubiri ebikola ennyo, amagulu n'obwongo n'emikono, omubiri gwonna. Era kiba kirungi omuntu kya bulijjo omuntu okufuna omutima nga gukuba nnyo. Naye okweraliikirira kuba kujjamu singa omuntu aba ali awo ng'atudde butuuzi omutima ne gukuba n'otambulako ka distance katono, n'otambulako mita nga 10 oba 10 n'owulira omutima nga gukuba nnyo, ekyawo obuzibu bwe bujjira. Ekyo kiyinza oleetebwa obulwadde bw'omutima, obulwadde bw'okubeera n'amasavu amangi munda mu mutima. Bye bisinga okuleeta obuzibu bw'okukubibwa ennyo mu mutima. Tukiri mu program ebyamagara tukine Dr. Paul Lubega mwaliyo natugarukiramu ebibuzo byaitu by'erizooba twaza kwirukanga tuza mu kahumuro kakye munonga nturakayo bitotebwa kunywa ebyokunywa eby'abakazere health products.